Nina kuyigiriza amateeka ataano agafuga long distance relationship. Waliwo abantu abaze bangamba yogera ku long distance relationship. Video nazikola emabega nene guno omwaka mu 2024. Yeno video njagala ogoberera rules zino. Bobango ino omuntu ngero owulira nti wandyagadde omulaba. Oba oli mukazi, oba oli musajja. Follow these 5 rules. Bobo yagala okumakinga sure nti long distance relationship yo ebeera successful. Nabagamba long distance eringa kapapula. Singa to following amateeka gano eyinza okulema. Era energy yona gyotaddemu eyinza okufiira obwereere. Ekisookera ddala. Subscribinga, sharinga. Gwe wenayagala okujoininga group osobola okuyiga ebintu bino. Jangu joininga group n'omutwalo gwogumu. Bw'oba oyagala okwogera nange 1-on-1, genda ku Instagram ongambe 1-on-1. Bw'oba osooka kusindikira message n'ombulira ensonga yo, then ne twogera. Soka, mulongo distance tolina kwebaka bukyali. Ekyo nkubuulira. Olina okukommunikatinga ne munno kubanga temuli wamu tamanyi kikigenda mu maaso. Ajja tandika okulowooza alaka kati oba siriiwo kati atalina gw'afunye kati ate oba alabika yakozebwa ati ne bwati ne bwati ebintu ebifaananako bwe bityo. Olina okukommunikatinga, olina okwebaka ekiro kubanga communication yeye y'ekiro omuntu ono asula. Okikwegamba asula mukakamu, asula musanyufu, asula kwegamba ebintu ebifaananako bwe bityo. Making a sure nti teweebaka kiro. Ensonga namba 2, video call. Omuntu omulabako. Mubake ebintu bye munyumya mukogama muntu ngakulabaka awulira ngaali okumpi. Video call eyo yo oyino makinga sure ndi mubeera ba Luganda. Obochege. Video call onkulu nyo. Era muno bwabanga nagamba lero sina airtime. Makinga sure ndi omuweereza yo ku airtime. Kubanga oyagala omulaba. Kubanga video call oba communication eze simu ze mukuba ne message lwe rutindo lw'okolo bagata kasaluvawo then buli omu abaali bibye. Ensonga namba 3. Muno bwoba wulira nti mumaze bango mwagala. At the end of the call, mugamba I love you. Kimuleetera muli eri okuguma n'okubanga buli kaseera amanya nti agenda kulaba bine bya long distance bigweyo. Ate making a sure nti toteekawo bbanga ddene lye mugenda kusisinkaniramu. Kubanga ojja tuuka ekiseera kiruuzinge value. Okegera muntu tomukwatako temwewa haga temutambulako mwembi kugama muli awo mulinga abali mu game kituka ne kiruzinga vali so tekina kulwawo nnyo oba omfuna so mugamba I love you ate making a sure nti buli kaseera omujukiza nti ojja kola plan zina ye okegera bichibye mugendo okola biche bigendo bagatanga abaagala na singa mubante muzze ekyokubiri making a sure nti omuntu uno omukubira mu budde bwe mba mulaganye esimu yote ina kuvaako omuntu akuva ku makya kunoonya kutuuka bikina kumeka kunoonya toliiko lunaku lulamba ekyo kireetera omuntu okulowooza ddala gundi onayinza kubanga tali serious mu relationship ya feno gye tulimu. So missed call kasazisuka obungi omuntu atandika okufuna endowooza kuba jukira tana kusinkana ebimu ebigamba batabikakasa na bikakasa nti oba byoyogera bituufu kati making a sure nti weewale nnyo omuntu okubanga akukubira emirundi egisuse unless ng'omugambye nti nawe ngenda oba munaaye kino kyawedde bwe kakasa nti omuntu omunyonyola kugamba ategeere either amasanyize gayinza okubanga gavuddeko obanga mutuufu wabaddemu avuwadde tolina akoza data naye nga si kirungi okumaking a sure nti omuntu ono like bw'akuba takufuna bw'okitegeera nti muno si mulungi mu nsawo naye ng'ekigendererwa kyo kituufu oyagala omusisinkana tolina ky'ovaako oba oli mukazi oba oli musajja okuweereza muneza airtime. Kuba gwoyinza okubanga w'oli omusingako ku nsawo 5,000 si mingi mugaji n'etaano gikutwale gya mwezi tube nga tuwogera oshegera. So kola naawe part oba oli mukazi oli musajja tolina ky'ovaako ezo sente tezikuluma kubanga oso ziri amu ekyenkya oshegera oba kuba lanchi. Ensonga esembayo namba 5. Lekera okwenyizanyiza okweyombyayombya. Buli wenyizanyiza ne weyombyayombya bichi. Ezo unnecessary conflict sezo kugamba omuntu atuka na gamba olaba tandiso okuyomba sinaba na mula tunaamalako olaba tandiso okola bwati tunaamalako gundi no yeronda making a sure nti buli mubanga munyumya muleetewo emboozi eziraga nti musobola okukwatagana mwogere ku business mwogere ku byemizannyo mwogere ku funa gwe mugeya oshigira geya kabe wamwe teka ukistole ebera bamuntu anyumya mubuze ku bibuze bisomolo musumulula obo chege nete wenyizanyiza joko mukwenyizanyiza omuntu ono ayinza kubanga aliko omuntu omulala mutadde ko piresa amwagala nolo kubanjo kya kipinze communication yenu omuntu ono agenda sigalanga akyaliwo
Bobango yagala ku making a sure ndi ofuna service eno one on one. DM me on Instagram ngambe ti long distance relationship ombulire issue tujaba tusoa chogira one on one. Obase echo mba nsolo bagata no muntu oyo and I give you when a girlfriend oba gone boyfriend wo butebwe musobola okubanga munyweza mu ekintu kyemu. Feel free e number yange weeri but I will charge you. Yeah, bobe gala kujoininga group kubira mtu alugumuguka. Tegeko mvidi yetako. Like and follow. Thank you for watching.